Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine alangide jeno yoweri tibwabura Museveni obutitizi ate kuchoku musindikira amaje ne polisi wali mchifo ate mwatu wagendo teka teka olukungana olusomosa abantu omwaka ate mumbere yoku PROJOURN media agamba video soka ngano jilaikinga ate mwatu nekujukiza kushake mukisa karim ate mwatu ye wadiyo okubanga kuyamba mubizibu ebyenja wulo ate osobola kubanga omukonako ne musobola kubanga mukanya mumbera yona esoboka ngabuli jo tumira kubana abali munsi ezenja wulo abana abali Jordan abali Kata Abdabi na yona jemusinzira okubanga te kumutukutu matu kwemuli era ngabuli jo matu kafulu kansombo wa muko wiche notebade nyangu na ye tujja kuterera ate chadachi ye omukulu Bobi Wine avude yo mwati kumukutuge ogwa Facebook na postinga ebifana nye ebi yitilivu okufa nga mwatu ate regime bwe deployinze abasajja abawanvu n'abampi wali ku ensambya sharing hall wagenda okubeera olukungana olumaliriza omwaka oba okusaba okumaliriza omwaka omukulu kwabadde ategese era n'abakulembeze abalala aba forces of change kabwe nkubulidde ko story source ate mwatu omutibu habura iye yasazewo ayiwebo yeye maje era Bobi Wine amuise omutitizi na gamba otia otia ate abantu abaze okusaba n'okubanga ate mwatu bayingira omwaka mukusaba no gamba nti ategwe ko basindikire amasajja aba maje ebintu ngebyo Bobi Wine ye asekeredde busekererwa omukulu tibwabura neera tekirobedde bantu kujja abantu bakyayiwa mbungi wali ku nsambya sharing hall ya dena maje ne polisi ate nabo mwatu buli omu aina wayimiridde basobodde okubanga ate balinze balabe embeera enaabeereetya nenga ku PROJOURN media likinga commentinga era mwatu o subscribing ku mukutu wenna atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7798 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.